Oyagala omukolo gw'enjawulo gubere n'ebijjukize mu nyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba, noti 7, 5, 5, 7, 1, 7, 7, 1. Oba, noti 7, 7, 7, noti 2, 7, 4, noti 5. King Montage Photo Studio. Fitu sabulo kuwa bijukize bironji. Atenu mwana watu kusinti izo mtu wabulijo.
Tukwaniriza mbasali mahabo research center. Aba kugumu kunonyereza kudagali obutonde n'okuli janjabisa. Tujanjabe indwa denga alusazi, sukali, hypertension, okusala omugejo, indwa deza abakyala n'abaami, n'indwa dendala nyingi. Tusoka kukebera munkebere y'ekizungu olu ne tukujanjabisa eddagala lyaffe eri obutonde. Tusange nansana ku masitowa ku kizimbe ekyakatale. Yogerako n'omusawo waffe omukugu ku ssimu 0752-41-45 oba tukyalireko ku mutimbagano gwaffe ogwa www.basalimahabo.com. Basalima Herbal Research Center. Good health is our promise.